Yes, all right. Omulunzi atulaba ku Kyankwanzi TV tusinzidde ku mukolo gwa mwami Yonasani ogw'okwebaza anti munnange oyogolaba ku kamera ku screen ye y'omukulu RDC owekiboga mama amanyago we Kyankwanzi amanyago ange mpitibwa Sharon Ankunda RDC we Kyankwanzi district. Kyankwanzi district nkuulidde oyogerako ku bubbi bw'ente obufuuse ekizibu mu Kyankwanzi district. Bana nkati nga mwe abakulembeze mugenda bba mukola butya obubbi bw'ente bulabika okubanga bukendeera oba nga bugwawo mu Kyankwanzi? Neeyanza nnyo obubbi bw'ente bubadde bufuuse ekirala mu Kyankwanzi, naye ntwala omukisa kwebaza security team okuli DPC biso nga mbakulembera bona then n'abalala tugezaako okubulwanyisa. Obubbi bubadde bufuuse obubbi naye kati tugenda bukendedde, actually bugwawo. Naye lwa kuba nti bukyalimu butonotono tebugwerawo ddala, tweyongeza zi patrols, tutambulira mu mamotoka ag'enjawulo nga simotoka ya polisi yoka, nga tugezaako okutambula ekiro tulabe nti ababbi abo tubakwata. Tukozeseza tuyina raketi yaffe y'abalunzi baabeekolamu omulimu nga batuwa information we baba waliyo omubbi nga ffe tumupiikinga. Bangi be tututte mu kootsi, abalala bafunye punishment ez'enjawulo kati ng'ekiro nga bukya bugenda bufuuka mande. Olunaku lwa kesi olunaku lwa mande ekiro waliko ababbi be twakwata nga basaze ente nga bagipakidde no kikuta kyayo nga bagipakidde mu kikuta nga bagisaze n'eddiba lyayo ne bagiteeka mu kigutiya. So nga bagyetise era ne tubakwata, abamu badduka naye abamu n'epiki zaabwe ze baali bagyetiseeko ne tuteeka mu poliisi. So ekyo kiraga nti obubbi tuli mu kwataniza, tuli mu kubulwanyisa era mu budde obutali bwawala obubbi mu Kyankwanzi bujja kuba buweddemu. Ndowooza kati omutuuze we Kyankwanzi kasuubire nti obubbi bo ensonga yo mugikwasaganya? Si bubbi bwoka obw'ente, twali twazuulamu n'obubbi obulala obw'okubba number plates z'amamotoka, nabwo tukwasaganyiza ne tugwa mu raketi yaabo era abasinga baba remandinga. Then obulala bwa mapikipiki n'amamotoka kati nga Christmas eyagwa obubbi bwa baba amamotoka mangi agaweraga 8 n'okusubamu naye bonna ne tubakwata. So obubbi tubuli mu kubukwataganya ate mu nnaku z'okumpi bujja kuba buweereddemu ddala nga Mukama ye mubeezi waffe. Okay, ate ensonga endala mpulidde oyogerako okufumbiza abaana abatanneetuuka, ensonga nayo efuuse enkulu mu Kyankwanzi kuba mpulidde abakulembeze bangi nga bagyogerako. Yogyogerako ki era tusuubira nti enaggwawo munaaba mugikwasizza amaanyi? Mu buwangwa aba naddala nnyo abalaalo be bayita abahima oba abalaalo in general tebatera nnyo okwagala kusomesa abawala, baakirabanga ng'okwonoona sente n'ebintu byabwe. So ne batandika okufumbiza abawala. Omuwala bw'aba nga myaka 15 bamutandise dda omufunira abasajja nga tebaagala kuwaayo kusomesa abaana. Naye kati omulanga gwe tutaddeko tukubiza abazadde bonna okulaba nti basomesa abaana baabwe, kuba kati nga nze we mundaba ndi mwana muwala, singa nafumbirwa nga ayina emyaka 15 sandibadde nga ndi RDC we Kyankwanzi n'abalala. Abakazi kati be bavuddeyo ebyobukulembeze n'ebirala bafuuse bakazi b'amaanyi, bakyala b'amaanyi. So kye nsaba abazadde bonna nti bateekemu amaanyi baleme okufumbiza abaana abato babasomese, babalabe ng'ekyobugagga kyenkya, bategekere future yaabwe. So sikubafumbiza nti lwakuba omuzadde teyeesobola olwaleero ayagala kufumbiza mwana afune sente. Ate watya nti nga mutaddewo etteeka nti afumbiza omwana nga wa myaka mito tanaweza myaka 15 nga teyeesaliddewo, etteeka lino limulya osanga nakyo kiina we kijja okwongera leve eyo nti batyemu nti waliyo etteeka we nafumbiza omwana nga muto maybe bajja kunsiba? Kituufu ddala, etteeka nze ndowooza nti lirina okukolebwa kubanga bweba tewali tteeka olusino bw'omukwata
ino ba emsango omsango guba tebaina msango mnene gwe bamteka kovu naye bwe bateka kweteka ribadi tuyamba nafa abakulembeze wansi okulaba ntuli implementinga Ate enaku zino waliwo enjogera egamba nti omugaga tebamusiba abalala basinga bayina ente oba nabanga tewali teeka n'omusiba n'omutwala ku poliisi ey'okumpi era ajja kumala ebbanga tini aveeyo kuba tewali teeka ekyo sandyagadde kukyogerako nnyo naye kyemanyi no one is above the law tewali ali waggulu w'eteeka obadde olaba ba ministers nga bagenda mu kkooti olaba so olowooza minister ayina sente ntono so ekitegeeza nti no one is above the law kwoba omugaga kwoba ki naye lwaki otuukayo eyo yonna lwaki tokitegeera nti omwana wo olina omutegekera fiica y'enkya athan okumufumbiza olwaleero bangi bavudde mu bufumbo bangi abaana abato babafumbiza nga tebanatuuka n'alwala fisitula bakiyita kikulu kuto narwara ekikulukuto narwara ebirwadde bingi ebyo biyita kansa yazanabaana lwakuba nti omwana yafumbirwa akyali muto bamulekesa tewali watuuse talina walaga bwakula alina okufumbirwa nobwoba omusomeseza akusale ebali ebya yeyongera omusomeseza ente ze bagenda okuwaamu 10 olwaleero bwaba asomye ajja kuweereza byakoze ate n'ente kumi bazireete so oba tolina kyofiirida akusale oba weeyongeddeko ku value ne ku muwendo kati kigambo ki oba message ki gyolekera abatuuze b'e Kyankwanzi gwe nga aladisi ow'e Kyankwanzi message gye mbalekera bagamba nti baagala eggwanga lyabwe ebintu bingi byeyongedde okutabuka amasasi okutangana okuba amataka bingi naye bw'oba weeyagala ng'oyagala n'eggwanga lyo waliko by'otakola abasinga abakola ebyo ebikyamu baba nga baakoowa eggwanga lyabwe so kyenkubiriza abanyakyankwanzi ne Uganda yonna mwagale eggwanga lyammwe ate muwagire gavumenti yaffe eriko so bakuva kazindalo nga sijyogeddeko gavumenti yaffe neekoze ebintu by'amaanyi enguudo muziraba amasomero mugalaba n'olwakubadde mulimu ebitanatereera naye with time bijja kutereera Uganda nga tuvudde wala omanyi bw'olima katugambe bw'olima kankozesa ekigambo ky'epapaali omuti gw'epapaali bw'olima omuti gw'epapaali wano ku surface gukula mangu ate bw'oba osimye katugambe nga ekinnya kya kasasiro n'osuulayo ensigo z'epapaali zirwawo okukula okulabika waggulu so Uganda tubadde tuva wala epapaali eri okulabika obulungi bwa gavumenti okulabika tubadde tuva wala so kyensaba ffenna nga abannayuganda tukwatanize wamu tulabe nituwagira gavumenti eno Uganda eyongere okuba ennungi Okay, tweyanziza nnyo Madam RDC Sigala ku Kyankwanzi TV Across Borders.